imuse emikono gyo tusabe sala ya Mukama ffe kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo litukuzibwe obwakabaka bwo bujje byoyagala bikolebwe mu nsinga bwe bikolebwa mu ggulu otuwe leero emmere yaffe ya leero otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe tusonyiwa tukola obubi tolutwala mu kukemebwa naye tulukole mu bubi kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe amiina erinnya lya Mukama lyebazibwe agulumizibwe kabaka w'abakabaka atenderezibwe katonda w'amaanyi ayimusibwe katonda w'ekisa afuge mu ggwanga lyaffe afuge mu kitundu gy'ozaalibwa afuge mu nyumba ya kitaawo ne maama afuge mu nyumba yo afuge mu bulamu bwo afuge mu musaayi gwo akuwa amagezi akuwa obuwanguzi webale Mukama ffe taata gwatuwa amagezi n'amaanyi n'obuwanguzi mu linnya lya Mukama ffe Yesu amiina nga sinnabagenda ku nsonga ndala yonna njagala kubasaba nti munzikirize olunaku nga 31 lwe tunaamaliriza deadline yaffe ey'okuwaayo sente ez'okulinyuwinga satellite gye tusasula yo n'eryoka egaba feed ya signal ku DSTV South Africa. Report mbadde ntera gicompilinga lwa mukaaga nga maze okutegera ekifudde mu banks. Kaakati twafuna olunaku olungi ennyo olwalangirwa His Excellency ne Maama Janet olw'omukaaga ne lubeera public holiday. So nemba nga nakwatiddwa offside ne sisobola kufuna report za banka kusobola compilinga bulungi sente eziwereddwayo zibadde mmeka. So mbasaba mu linnya lya Mukama ffe Yesu munzikirize mu program emisingi ku Monday nga 31 nga tumaliriza omwezi gwa August era nga tusiibye olunaku lwaffe olusooka mu program y'emisingi ku radio ne ku TV ku app ku Facebook ku YouTube ebyasooti byonna nja kubanzize ne comprehensive report ekitundu kyennyinako kyenakomako okumanya ku Lwokuna mu banka Sandi agadde kubanga kyenangirira ate waliwo nti nange ngenda kuwayo ku Monday nange nabadde ndooza ngenda kuwayo lwa mukaaga naye kaakati olw'omukaaga banka zabadde nzigale it was a public holiday. So nga nawe oyagala ziwayo ku Monday, so ku Monday banks zigenda kumpa updates ngenda okujja mu program ey'emisingi ku Monday ngenda kuzomeza 31 which is tomorrow. Monday is this day after Sunday. Nja kujja mu program ey'emisingi nga nyina comprehensive report. Sunday wede kyanyanguyira kubanga olw'omukaaga lwali lwakukola nensobola okujja ne mbagamba nti twali tukuŋŋaanyiza mu wiiki emu emitwalo gya $215 mu 185. Kati simanyi oba zaaweddeyo oba zikyetaagisa naye gwagamba nasubiddwa nange omukisa ogw'okwayo ku lw'omukaaga waayo ku Monday ekiro nkwegayiridde ku ssaawa 2 zennyini ez'ekiro program ey'emisingi ekitundu ekisooka kyonna nja kukidedicatinga ku accountability. Neyanziza nnyo neyanzeege nsaba essaala olw'abo bonna abawaddeyo olw'abo bonna abatusabidde olw'abo bonna abagenda ate okuwaayo n'emikwano gyaffe abaŋŋamba nti affe ne bwe naabanga 31 eweddeko wiiki eddako tujja batumaze ofuna akasente tujja kukateekayo. So ebyokukola bikyali bingi naye atusabira essaala eyawaddeyo asubira okuwaayo njagala kubasabira Katonda wa Ibrahim ne Isaka ne Yakobo webale Mukama wange taata okutusimba mu mulembe guno webale kabaka w'abakabaka tulabye abasajja n'abakazi nga bawayo ensimbi zaabwe. Ensimbi no Mukama zandibadde ensimbi naye ekirowoozo ekyo Mukama ekyokubeera nga bazimba obwakabaka bwo nga basukuma eddoboozi nno mawanga Mukama wange taata obawo omukisa olw'ekirowoozo olw'okusimbula
olwo okugenda okubankinga olwo okuteeka mu nkola abakozesa amasimu gaabwe nga babankinga abatambula ababankinga online abaweereza nga bali bweru mukama nge taata tubakwebaliza tulabye nga batuweereza nga bali bweru nga bagamba nedda tulina okurenewinga satellite contract so that DSTV South Africa esigale efuna sigino nga bwe badde gifuna DSTV ne GoTV ziremo okuvaako taata tukwebazera nga tukusaba owo omukisaba ekitongole kya Multi Choice olw'okubanga boti batusabanga wadde ekikumi ekimu bwe kiti naye nga batugamba tunoonye engeri gye tutuusa sigino ebisigadde babyekolereko tukwebaza mukama babadde mwesigwa actually tu celebrating omwaka omulamba gwe tumaze mukama nge taata ku mukutu ogwa DSTV ate ne GoTV webale mukama obugabirizi abawaayo luli basobodde okuddamu ne bawaayo abatawaayo luli bamu basobodde okuwaayo ku luno abamu tebawaddeyo kuno okubanga ate tibalina naye mukama bawo omukisa kubanga oli katonda akebera omutima olaba oyo ayagala okuwaayo nga talina n'omuwa omukisa ate n'abanga asobola okuwaayo ku kintu ekirala nsaba omukisa ogwo mukama nge taata era tusabira n'abazaamu TV kabaka wabakabaka abatatusabanga kintu kyonna wabula tuga nti mutwesigino tugituuse ku bantu tusabira omukisa mukama nge taata abazaamu bawo omukisa ogaziye ensalo zaabwe bizinesi ezibuuminge mu linnya lya Yesu tusabira abazuuku TV kabaka wabakabaka aba platform ya Zuuku tebatusabanga wadde ekikumi tusaba obawo omukisa basaba busabi sigino yokka bagituuse eri abantu era abantu benjoyinga batali kujula dobozi libali eryo kifaananyi kiba kyekyo buli kimu kiba kyekyo batuwera omukisa mukama aba platform ya Zuuku mukama batuwera omukisa taata aba platform ya Zaamu taata batuwera omukisa mukama aba platform ya DSTV batuwera omukisa taata aba platform ya GoTV batuwera omukisa mukama aba platform zonna ze tuteekako eza free to air batuwera omukisa kabaka wabakabaka abantu abatakkiriza TV zaabwe kuvaako ne basubscribinga mangu nnyo ne basobola okubanga bagoberera obuweereza bwatukwasa obwa Salt mukama ekkanisa etaliko bisenge a church without walls batuwera omukisa taata abawaye ebimu bye10 abawaye ebiweebwayo ne tusobola okusasula okuyimirizawo app abali ebweru batujulira tetubasabanga kintu kyonna naye mukama tukozesa bano ze batuwa mu bimu bye10 n'ebiweebwayo ne tutuusa enjiri mu bitundu ebitali bimu batuwera omukisa mukama abawaye ebimu bye10 n'ebiweebwayo kabaka wabakabaka ne tukuuma leediyo y'embaale ngeri kumpewo nga tetuna kirango kye tujja mbaale naye nga tutwala amawulire amalungi kabaka wabakabaka batuwera omukisa abawaye ebimu bye10 n'ebiweebwayo n'obuwagizi bwabwe ne tukuuma leediyo y'ebusoga ngeri kumpewo nga tetujjangayo kirango na kimu naye nga tutwalayo amawulire amalungi batuwera omukisa taata abatuwa ebimu bye10 n'ebiweebwayo n'ensimbi zaabwe ne tukuuma leediyo y'emubende ngeri kumpewo nga tetujjayo bizinesi taata naye nga tutuusayo amawulire amalungi batuwera omukisa taata abatusobozesa okuyimirirawo abatuwa ku bimu bye10 n'ebiweebwayo ne tuyimirizawo leediyo ye Fort Portal mukama negenda ne coveringa area yonna mukama nge taata nga tetujjayo bizinesi naye nga tututeyo amawulire ag'essuubi batuwera omukisa taata abawayo ebimu bye10 n'ebiweebwayo ne tuwayo mukama nge taata ensimbi zaffe ne tuyimirizawo leediyo y'embalala mukama nge taata nga teri business evuddeyo ne area yonna nebeera covered mukama nge taata tukwebaza kabaka wabakabaka gaziye ensalo zaabwe taata kyetuva tuyimiriranga bulijjo nga tulangirira omukisa nga tebatulaba ate ne tuyimirira ne tugulangirira nga batulaba bakole bulungi kabaka wabakabaka gaziye ensalo zaabwe ojjukirenga abaana baabwe n'abaana b'abaana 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 baabwe batuwera omukisa taata batuwera omukisa taata abatuwa ku nsimbi zaabwe nga si balokole mukama nge taata mukyalo omusiramu yasituka mu wiiki ewedde najja ne baasa 2 ngazze kuwaayo ng'agamba Salt TV teteekwa kuva ku satellite ayagalira ddala okulaba Salt TV ku DSTV ye webale mukama nge taata omukyalo oyo sigenda mwogera mannya webale mukama nge taata n'olwo omukyalo omusiramu yatumye omusumba kayizi n'azituusa kubanga era abaweereza bonna bazituusa tukwebaza mukama nge taata olw'abantu bonna webale mukama okuwa omukisa abantu bonna okuyita mu Salt Media naye tubongerako omukisa nga tugwatula bwe twogera ekigambo taata okinyweza bawo omukisa abali mu east bawo omukisa abali mu north bawo omukisa abali mu west bawo omukisa abali mu central batuwera omukisa abali mu mawanga mu linnya lya mukama ffe Yesu obafuula akalango
mulinnya erisinga amanya gonna erya Mukama Yesu. Tukwebaziza kabaka w'abakabaka. Si ffe Katonda ffe omulungi naye erinnya lyo liba ligulumizibwa. Si ffe taata. Tukukwasa savisi ya leero era twagikukwasiza tuddamu gikukwasa. Tukukwasa ekitundu kino kye tugeeramu Mukama nge taata eky'ekigambo. Twaniriza amagezi ag'obwa Katonda. Twaniriza amafuta ag'Omukama nge taata. Twaniriza amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu. Twaniriza omukono gwo kabaka w'abakabaka. Omukono gwo gutayimpaye n'akamu n'akatono. Gutambule Mukama nge taata yonna omwana w'omuntu gy'atasobola kutuuka. Otuuseeyo omukono gwo obawo obujulizi Mukama bakulinze. Ekigambo kino Mukama nge taata nga kibuuliddwa kizaala obujulizi obungi okusinga bwe nasabidde ne bwe ndowooza. Okusinga abantu bwe basabidde ne bwe balinze mu linnya lya Mukama Yesu. Kabaka w'abakabaka abantu bonna abalokole n'abatali balokole mu kigambo kino batoola obujulizi. Mukama baleeta obujulizi taata nga nange nnyina obujulizi. Nkwegayiridde mu linnya lya Mukama Yesu. Amiina. Ekigambo tukituuseeko bikula Makko. Bikula enjiri eya Makko. Makko essula 5. Makko essula 5 tumugabanye mu wiiki naye akyali musava nnyo tetuliko na bwe twatuuse. Tugabana ku musajja eyaleetera Yesu okusaabala ng'abaana b'abantu bamuvaako naye Yesu n'agamba nti tuwunguke tugende emitala eri emitala w'ennyanja. Abatume nga balowooza waliyo bizinesi ey'amaanyi naye nga Yesu anoonya muntu. Njagala kutegeeza bizinesi ya Mukama ey'amaanyi yeggwe. Wangi bizinesi ya Mukama ey'amaanyi yeggwe. Big deal ya Katonda ey'amaanyi yeggwe. Ate ekinyumira bwe nabadde nsoma nga neteekateeka ku lwa saavisi eno big deal ya Mukama ey'amaanyi abantu baba balabanga tuwakyali diiru. Omuntu Katonda gwafula big deal ey'amaanyi abantu baba tibakyamulabawo. Nolwekyo obanga tibakulabawo obanga n'ebigambo bye boogera byonna tebizzaamu ssuubi. Essuubi likubeere mu Katonda oli big deal ya Katonda. Katonda akukolere naawe weewuunye. Tugenze mu Makko essula 5. Makko essula 5 ne batuuka emitala w'ennyanja mu nsi y'Abagerasene. Eyo nayo njiri. Gwe gy'okoma okunoonya Katonda. Gy'okoma okusaba. Oluusi n'osaba n'obivaako n'ogamba kirabika ndowooza tali ntuukako agenda kutuukako. Ne batuuka. Ne batuuka eyo njiri. Katonda nga baali omulamu by'obadde olaba nga tebituuka wuwo bigenda kutuuka. Abooluganda tutuula mu restaurants oba mu hotels ne tukola order n'osigala awo ng'enjala ekulumanga bw'ebadde ekulumira ddala era nga twali kirabika ku mmeeza naye engoma z'okutumya. Ate eno mu Kampala bakikola ngeri ndala nnyo. Obeera otudde ng'ogamba ndowooza kati akomyewo aleese ekyokulya kumba aleese serviettes. Bamanyi okuleetanga bazinze bulungi obuuma omuli fooko omuli akaso omuli biki n'abiwumuzaawo. Obeera omulengera ng'akomawo olengera ettaawo ogenda okulaba olengera yunifoomu ye ogenda okulaba nga aleese tomato sauce chili aleese obuntuntu obulala. N'ogamba Katonda wange naye era tosobola kukola order ku mulala osigala okyalinze oli. Kati bayongeramu n'obukodyo oba oliawo ng'oga nti otyo fooko nga bwe zazze ate nga baleese ne tomato sauce ne bino ebirala byonna nga babireese. Kati ako kennengera asitudde essowaani esaaniikiddwa ateeka okuba emmere agireese agenda okutuukako ng'aleese katawulo akookya. Waliwo katawulo akookya ak'okunaaba mu ngalo. Bakukuuma balina engeri gye bakuumirawo awo
nga main course bwejja chewa orderinze nga bwe kijja ne bakukumira waawo ogenda okulaba nga katawula akocha kaze naye akakwasiza akuuma n'akakukwasa bw'oba mulera nganzi oyinza nga babazinzeemu ak'okulya ogenda okazingula okukamalayo nga temulimu kakulya n'aka nga kakunaaba bunaabi mu ngalo n'onaaba engalo awo ekiba kisigaddeyo ekyokulya kiba kijja. Tulina okuyiga okugumiikiriza nga tuyigira naye ku buntu obutono butuyigirize nti n'akantu akatono era bw'okasaba tikajjirawo naye ekikulu nti obeera omaze okussaayo okusaba kwo era olw'okuba oba otaddeyo okusaba kwo oli ne bajja nga yeegonza atya n'agamba nnyabo tukulamusizza oba ssebo tukuyambe tutya era gonyini gwomuga nti waliwo asooseewo ankolako amawulire amalungi gwe yasaba naye ng'olaba tebakutuukako akukolako wangi gwe yasaba naye ng'olaba tebakutuukako Katonda akukolako gwe gwaliko. God is working on you. Whoever made a prayer, whoever has been praying and fasting, whoever did everything that you are supposed to do before God, I can assure you, God is working on you. God is working on your name. You are the next to receive your miracle. Actually, to government, you are the next, but in God's service, you are number one. Omwana yayimba oluyimba n'agamba nti Kristo ya Mukama kati yenzaddako. Buli muntu abeera mu layini ye. Tuyinza ogamba nti ye gwaddako. Nga waliwo abalala bangi gw'ogenda okuddako naye kati mbuulira. Ddala gwaddako ng'abantu bakakola embaga ng'emitwalo 100. Naye bwe bakutuukako embaga yeeyo yebeera nnamba emu. Si gwagenda okusooka okuzimba naye gwagenda okusooka okuzimba simanyi oba enjiri ogitegeera. Buli omu bamusaavinga nga ye nnamba emu era nga n'omukka guno gwossa bw'otali mu kussa mukka gwe bamaze kussa. Omukka ogw'obulamu gwossa ogwo guli origin era gugwo gwe nnamba emu. Katonda bw'aba providing omukka gw'obulamu gwe nnamba emu. Kiŋŋambire neighbor wo nti wadde olabanga nzaddako naye nze nnamba emu. Kubanga Katonda akoledde trillions of people okuva ensolo yabaawo. Tuyinza okulooza nti atandikidde ku guno omulembe ensi yabaawo dda era nga eri mu bantu. Kati bwe tubala okusinzira bwe yatandikira okukola bwe tutagamba nti gwe nnamba emu tunaakuteeka mu nnamba mmeka wangi okusinzira ku mweno oguli mu nsi kati n'ogwo ogwabaawo edda ne Katonda okuba nti kyagenda okukola yakikolako dda tunaakuteeka mu nnamba mmeka. Ennyumba ennungi ogenda gifuna ogenda kubeera nnamba emu mu layini yo oli nnamba emu. I repeat, mu layini yo nga bolaba nti amaaso go be gaba galaba tosobola kugamba nti mu nnyumba tulimu 5 mbadde nnamba 3 mu kulaba wangi kiyingidde. Tosobola kugamba nti waka tuliwo 8 mbadde nnamba 6 mu kukanula ndabe. Fenna tutunula, fenna tuli bannamba emu mu kulaba, fenna tuwulira, fenna tuli bannamba emu mu kuwulira. Olwaleero toba na nsobi gy'okoze bw'ogamba nti nze nnamba emu baabo Mukama baakolera wangi. Tojja kuba na nsobi yonna gy'okoze bw'ogamba nti nze nnamba emu mwabo bonna Mukama baakolera. Okitegedde mu nteekateeka za Katonda mu bulamu bwo n'obwange temuli mu nnamba 2. Kinaayingira mu mutwe sijja kivaako nga tekiyingidde.
mu nteekateeka za Katonda mu bulamu bwo n'obwange tewaliwo namba 2. Togamba nti ogenda kufuna nga bugingo amaze okufuna. Nange sinzaga nti nja kufuna ng'omaze okufuna. Buli muntu namba emu. Ate ayogera ate mu kitabo kya Isaya 22:22. Isaiah 22:22. Isaiah 22:22. Nyangu ya kwata. Isaiah 22:22. Agamba bwati. N'ekisumuluzo ky'ennyumba ya Dawudi. Lumakinge. N'ekisumuluzo ky'ennyumba ya Dawudi. Ndikiteeka ku kibegabega kye. Era aliggulawo so tewaliba awaggalawo. Era aliggalawo so tewalibaawo aggulawo. Oba tewaliba. N'ekisumuluzo ky'ennyumba ya Dawudi. Isaiah 22:22. Esigaleke y'oluzungu nga nange bwe nsoma, esigaleke y'oluganda nga bwe nsoma ku y'oluzungu. I want to emphasize this, that you are number 1 before the Lord. Whatever the Lord is going to do with you, you are not going to be the next one. No. You are going to be number 1. He deals with us individually in every generation. Era nemu chetuyita personal relationship. Mu relationship ne Katonda tori number 2. Teba kulima nti kumukwano gwolina ne Katonda nti pastor amala kuvaako mukazi we naddako abaana be ne baddako kati oba gwoli namba meka. Njagala olwaleero otegeere nti oli namba emu. Isaiah 22:22. The key of the house of David I will lay on his shoulder. So he shall open and no one shall shut. And he shall shut and no one shall open. That's it. Ekyo kyandibanga kijjeeyo bulungi omwoyo kyagamba. N'ekisumuluzo ky'ennyumba ya Dawudi ndikiteeka ku kibegabega kye. Era aliggulawo so tewaliba awaggalawo. You know why? Kubanga kopi gw'ogirina ne Katonda tewaliba awaggalawo. Era aliggulawo so tewaliba aggulawo. Era aliggalawo so tewaliba aggulawo. Katonda takuyinaako fitina. Ayagala obeere bulungi lw'omuweesa ekitiibwa. Kati newankubadde nga biringa ebirudde togenda kufuna bifunemu. Ogenda bifuna nga bipya nga biri mu bulamu bwo nga bipya. Akaseera nga oda yo tennatuuka abali ku mmeeza endala nga bali mu kulya bayinza n'okusekerera nga babakusongamu ennwe. Laba n'oli enjala bw'emukalangira wali. Laba n'oli enjala bw'emulumira wali. Laba mulengere nno bwasiwuuse bakulindemu mukwano. Ekitusabya bulijjo okukola oda bulijjo. Oyinza n'okutuuka kati ng'olinga mulalu nga tokyategerekeka. Yesu alinga aliyo walala. Owulira yabawo obujulizi n'otuuka n'okulowooza nti bulabika bwa bulimba obanga butuufu ng'obubwo tebujja. Amawulire amalungi gennina. Yesu yasaabala ng'agenda emitala w'ennyanja ng'anoonya abantu gwe batakyalinamu interest. Abantu kababere nga tebakyakuyinamu interest. Katonda akulinamu interest. Actually, if I'm to advise you, don't lose interest in yourself. Don't lose interest in what belongs to you. Don't lose interest in your heart's desires. Don't lose hope. Kizibu okusanga omuntu agenda nga yeeyogerako nga ye bw'atakyazimbye.
kizibu okusanga omuntu agenda nga yeyogerako nga ye bw'atakyafumbiddwa. Kizibu okusanga omuntu agenda nga yeyogerako nga ye bw'atakyazadde. Abantu bwe bakizimba ne boogera baba tiboogerera Katonda. Wiiki ewedde twakisoma ekigambo kyonna ekiri negative emabega waakyo waliyo omwoyo omubi. Behind every negative word there is an evil spirit. Oba badde mbyakola ng'obadde wano ne wali nga tewafuna statement eyo you can quote from now. Behind every negative word there is an evil spirit. So ebigambo ebikyamu bye bakwogerako tebikulimbibwanga n'olowooza nti naye Katonda bw'atyo balowooza. Apaana. Omuntu akugamba nti ebisumuluzo bye byasuulibwa ne mu nnyanja ali mu mboozi. Ebisumuluzo bya Katonda abikutte. Ayagala olunaku lwo lutuuke. Abikukwase. Gwe ne Katonda mwe muyina kopi. Era bw'oggulawo teri akikiitanya naggalawo. Njagala omukozi w'emirimu, omukozi w'omu kitongole, omukozi akolere wantu wonna, njagala okitegeere, olekerawo okweraliikiriranga. Wali akwesimbyemu nti agenda kuggala enzigizo, tewali aziggala. Tuddeyo tusome Isaaya 22:22. Mbadde mbikudde Marko 5 Omwoyo Omutukuvu n'angamba mangu nnyo ti abantu bano ngenda batuukako sigenda kulwa. Era gwe n'abantuuseeko tagamba nti abadde namba 2 nkiwulidde mu nsi ey'omwoyo. Katonda agenda kutuukako ng'oli namba 1. Namba 1. Isaaya 22:22 togyerabiranga bw'oli gyerabira weenenyanga wekka. N'ekisumuluzo ky'ennyumba ya bugingo ndikiteeka ku kibegabega kye ssaawa erinnya lyo. Era aliggulawo so tiwali baggalawo. Those are not suggestions. Those are orders. Orders from where? From above. From above where? In heaven. From whose mouth? From God's mouth. N'ekisumuluzo ky'ennyumba ya bugingo. Katonda wa byewuunyo nti tasobola kuddira linnya lya muto wo n'aliyita gwe. Tasobola kuddira linnya lya mukulu wo n'aliyita gwe. Tasobola kuddira linnya lya muntu mulala n'aliyita gwe. Pasozi zino ezitambula mu bitongole zimanyi okubula ne zigenda ku address endala. Kino njagala okinootinge. Paso yonge eva mikono gya Katonda tegenda kugenda ku wrong address. Service tugisabire twagala magezi gaveri mukama. Your parcel will never be diverted to a wrong address. If God has prepared something for you, period, it's going to be yours and in your names. God knows you very well. He knows your siblings. He knows everyone in your family. He knows you. He knows your name. He knows my everything. He knows the details. So, David had many brothers. But the Bible says that the key of David will be laid on his shoulder. Isaiah 22:22. The key of the house of David I will lay on his shoulder. So he shall open. That is the use of the key. A key does only two things. It opens and it shuts. Muteekwa okuyiga ng'amasomo gano gakola either way. Mu bwakabaka bwa Katonda ne mu bulamu obw'ensi. Ogenda n'osanga omuntu nga bamakanika beetolodde emmotoka bali mu kugisonsekamu waya banoonyeza empagi ebisumuluzo abiresse munda.
do you really know the purpose of the key? Totekedwa kubera mwaba bera bire bisumuluzo mu motoka. Totekedwa kubera mwaba bera bire bisumuluzo mu nyumba. Kubanga ebisumuluzo bikugulirawo ate ebisumuluzo biggalawo. Mirimo ebiri gyokka. So Katonda bwaba kwasize ebisumuluzo byo. Wabawo byoyingiramu kubanga ogulawo. Bwakukwasa ebisumuluzo byo. Mu biro byo buli muntu aba yeewuunya. Nga woyingiza oyitawo buyisi. Woyingiza oyitawo buyisi. Woyingiza oyitawo buyisi. Trust God because he trusts you. You can quote that message. Trust God because he trusts you. He has never lost trust in you. Even when you go mentally disturbed, he keeps trusting you. Abantu baba tutte butabika ne bavaayo nga kyabesiga. Abantu bagenze mu makomera ne babasalira emyaka ne bavaayo nga kyabesiga. Omuntu n'ava mu komera n'agagabala okusinga ya musibisa. Kubanga akusiba ate talina bwakujjako bisumuluzo. Ekinsanyusa ku Katonda kyagaba tekibbika. Wanji Katonda kyagaba tewali alina maanyi gakikubako. Katonda agaba ki? Katonda agaba obuwanguzi. Katonda agaba emikisa. Katonda agaba obukuumi. Katonda agaba obulamu. Katonda agaba ekitiibwa. Ayawula ekitiibwa kye ku kitiibwa kyaffe. Kiba kibi nnyo okutandika okuyingirira ekitiibwa kya Katonda ng'ate yakuwadde ekitiibwa ekikyo eky'omuntu. Okitegedde si kirungi Katonda okugamba nti nkuwadde obwa pulezidenti bw'eggwanga n'otuula mu bwa pulezidenti ate oluvannyuma n'oga naye n'obwa Katonda mbwagala. Kati nze pulezidenti ate nze Katonda. We wali obuzibu awo. Nalabye omulokole nga atuyana. His Excellency nga abuuzizza nti mwe abalokole mufuuka mutya ababishopu kozi ng'alina okuvaayo akisimbe kubanga omusota teguba na mugongo ne bw'omala oguyimiriza bw'oti era bw'ovaawo nga gugwa. Omulokole ng'avuddeyo asimbe ategeeze pulezidenti n'eggwanga lyonna abalokole bafuuka batya ababishopu. Kati mulina enjigiriza enfu etalina abantu wonna weesibuka. Yagenza okuvaayo nga nnyonnyola nti omulokole afuuka bw'ati bishopu. Bwe ziwera ekkanisa 2, 3, 5, 10, 25 manyanga mmeka bisatu ng'ofuuse bishopu. Kati n'obuuza nti ekyo mukisoma mu lunyiriri ki? Katonda akuwadde ekitiibwa akujje mu bibi. N'agamba genda obere evangelist. N'agamba genda obere pastor. N'agamba genda obere apostle. N'agamba genda obere prophet of the nations. N'agamba genda obere Bible teacher. Gwe n'oga nti akate kanisa ziweze mkyuse. Did you see Apostle Paul changing his title because he preached and he established churches in the Gentiles? Abooluganda munyiikira okwemanyira Katonda. Okumanya Katonda tokusiba ku muntu nti anaamukutegeerera. Nawulidde Bulanda ng'egabibwa mu nsi yonna. Soloti TV yabadde kweri. Yeebale nnyo His Excellency Mukama mutwera omukisa. Kubanga bwe twogera abantu balowooza ndiro zaffe tumanyiira. Naye yabuuzizza ekibuuzo omwoyo omutukuvu yamuluŋŋamizza. Abalokole mwafuuka ddi ba bishopu era mufuuka mutya? What is the criteria that makes you a bishop? Abatasiima Katonda kyagaba ne beebuusa ne beesukulumya n'avaayo asimba ekintu. Kyangu nyene waffe kanisa bwe zisuukamu emu ng'oli bishop. Bishop kyangu nnyo kitegeeza overseer.
kitegeeza to oversee okulabirira wawulidde ekyabali bakyogerera. Pawulo omutume eyabuulira enjiri eri ab'amawanga, eyasimba ekkanisa zonna kwe tutambulira, eyafulumya ekkanisa, eyaweebwa mandeeti okutuusa ekkanisa eri ab'amawanga. Buli wantu wonna wali ekkanisa ng'erimufe ab'amawanga, product ya Pawulo. Olina ewantu wonna nga Pawulo ava ku bwa apooso n'afuuka bishop. Waliwo ewantu wonna w'omumanyidde nga bw'atyo bw'asomesa. Pawulo yamanya tabadde mwonoonyi, yali Sawulo. Katonda n'amusaasira, era bw'aba ayogera yeebuuza n'okwebuuza bw'obwa apooso yabufuna atya. Kyava attributinga ekitiibwa ekyo ku Katonda. Buli w'omusoma agamba Pawulo omutume oba Kristo olw'ekisa kya Katonda, Pawulo omutume olw'okwagala kwa Katonda n'omwana wa Yesu Kristo, Pawulo omutume olw'okusaasira kwa Katonda, Pawulo omutume atava eri abantu wabula eri okwagala kwa Katonda, Pawulo omutume. Pawulo si mutume lwakubanga yasoma. Pawulo si mutume lwakubanga yakola emirimu emirungi. Yayitibwanga agenda kukola mulimo mubi gwa kutema bakyaki kubasaanyaawo. Alina ebiwandiiko, n'ayingiza enjiri mu b'amawanga, n'agituusa ne ku basinza Katonda gwe batategeera, n'abagamba njagala bategeeza Katonda ono gwe musinza gwe mutategeera. Katonda n'amukozesa ebyamagero bingi. Ne bakeera ku makya, nzijukira ne bakeera nga bazze kumusinza, n'abagamba temutawaana, nze ndi muntu buntu, ndi muntu buntu. Katonda addira abantu obuntu. Katonda addira abantu obuntu, addira abantu obuntu n'abawa ku maanyi ge ne bakola ebintu nga byewuunyisa. Nkyanoonya Pawulo bw'agaanira ebitiibwa bye baamuwa, ne bamala ne bamukuba n'omukuba, ne bamusuula eyo. Bagamba genda, ffe tubadde tumanyi n'okumanya nti oli Katonda. Kaakati ate gw'ogamba toli Katonda, oli muntu buntu. Kaakati abatuuze bano bwe banaafunayo abayita Katonda bagenda kusinzibwa amazima gennyini. Kubanga engeri gy'otandika okusimba ekintu ekitali mu biwandiiko n'oyagala okisimbe, twagala okutegeeza abantu mwenna abaawulidde nga His Excellency abuuza omulokole afuuka atya bishopu, nga n'enkola yeri mu ddiini emanyiddwa, baba basomye ennyo, ate sinodi n'etuula ne balonda kanso n'egamba nti kati bishopu. Abalokole ne bava ne baga nti asimbye amakanisa amangi automatically afuuse bishopu. Pawulo omutume yafuuka bishopu eyaleeta ekkanisa gye tweyagaliramu mu Uganda. Munnange, Bikola by'Abatume essula ya 14, Bikola by'Abatume essula ya 14, Bayibuli egamba, ntandise n'olunyiri lwa 8, mu Lusitula, mbadde njagala bamale gibateera ku TV. Ntandise n'olw'obunaana. Mu Lusitula yaliyo omuntu nga talina maanyi mu bigere, n'abeera ng'awo mulema okuva mu lubuto lwa nnyina, nga tatambulangako n'akatono. Sitaani amanyira asobola okulumba mu lubuto lwa nnyoko. Abooluganda, nzize okwogera nammwe ne bwe kibanga ekikubonyaabonya wava nakyo mu lubuto lwa nnyoko, Katonda antumye okukiragira kikuveeko, weeyagala ogenda kubeera nnamba emu mu mirako yo. Munnange, Bikola by'Abatume essula ya 14 ngenze ku lw'omwenda, oyo n'awulira Pawulo ng'ayogera. Enjawulo weetandikiraawo. Kasita owulira omubuulizi w'enjiri, si gwe aba awulira wekka, n'ekyakwata okuva mu lubuto lwa nnyoko kiba kiwulira. Oyo n'awulira Pawulo ng'ayogera,
naye n'amwekaliriza amaaso n'alaba ng'alina okukkiriza okulokoka. N'ayogera n'eddoboozi ddene nti yimirira ku bigere ebyo weegolole. Muliddemu bannaddiini abayogera amaloboozi ag'okukerebera obukerebezi. Dayimoni toyinza giweeweeta. N'ayogera n'eddoboozi eddene nti yimirira ggwe, yimirira ku bigere ebyo weegolole. N'abuuka n'atambula, maanyi gamutomedde. N'abuuka n'atambula. Olw'ekumi n'olumu ebibiina bwe baalaba Pawulo kyakoze ne bayimusa amaloboozi gaabwe nga boogera mu lulimi olulukoniya. Bannange, enjiri yatambula eri amawanga nga boogera mu lulimi olulukaoniya nti bakatonda basejje tuli, nga bafaanana ng'abantu. Balunabba ne bamuyita Zewu ne Pawulo ne bamuyita Kerume, kubanga ye yasinga okwogera. Abantu boogera kubanga yasinga okwogera. Kabona wa Zewu eyali mu maaso g'ekibuga n'aleeta ente n'engule ez'ebimuli okutuuka ku luggi ng'ayagala kuwayo ssaddaaka n'ebibiina. Naye abatume, Lumaaki ngolole 14, naye abatume Balunabba ne Pawulo bwe baawulira ne bayuza engoye zaabwe ne bafuluma. Ulira, ne bayuza engoye zaabwe ne bafubutuka ne bagenda mu kibiina nga boogerera waggulu nga bagamba nti abasajja, kiki ekibakoze ebyo? Naffe tuli bantu abakwatibwa byonna nga mmwe, era tubabulira ekigambo ekirungi. Muleke ebyo ebitaliimu, mukyukire Katonda omulamu ayagala. Ulira, eyakola eggulu n'ensi n'ennyanja n'ebintu byonna ebirimu mu mirembe egyayita. Yaleka amawanga gonna okutambuliranga mu makubo gaago, naye teyeemalaayo ng'atalina mujulirwa, kubanga yakolanga bulungi ng'abatonyesezanga enkuba okuva mu ggulu n'ebiro eby'okubalirangamu emmere, ng'ajjuzanga emitima gyammwe emmere n'essanyu. Bwe baayogera ebyo ne baziyiza olwo Lumaakinge, ne baziyiza olw'e18. Bwe baayogera ebyo ne baziyiza ebibiina lwa mpaka. Lwaki? Ne baziyiza ebibiina lwa mpaka okubawa ssaddaaka. Naye Abayudaaya ne bava mu Antiokiya ne Ikoniyo ne baweerera ebibiina ne babakuba amayinja Pawulo, ne bakuba amayinja Pawulo ne bamuwalulira ebweru w'ekibuga nga balowooza nti afudde. Yagaana ekitiibwa, waakiri okufa naye nga tatutte ekitiibwa kitali kiri Katonda kye yamuwa. Abeera mutume, tabeera wa kusiizibwa. Abeera mutume, tabeera wa kwewa buyinja. Naye abayigiriza bwe bamwetooloola n'ayimirira n'ayingira mu kibuga ku lunaku olwokubiri n'agenda ne Balunabba okutuuka e Derube. Bwe baamala okubuulira enjiri mu kibuga ekyo n'okufuula abayigirizwa abangi ne bakomawo mu Lusitula ne Ikoniyo ne Antiokiya nga banyweza emmeeme z'abayigirizwa nga bababuulirira
okunyiikiriranga mu kukkiriza era nti olw'okulaba ennaku ennyingi kitugwanidde okuyingira mu bwakabaka bwa Katonda. Bwe baamala okulondera abakadde mu kanisa, wulira, bwe baamala okulondera abakadde mu buli kanisa nnyingi neezo kyekyatutteyo, bwe baamala okulondera abakadde mu buli kanisa n'okusiiba wangi n'okusiiba ne babasigira Mukama waffe gwe bakkiriza. Kitalo nnyo okubanga ekkanisa eziri mu Uganda kati mu kifo ky'okubasigira Mukama waffe gwe twakkiriza babasigira abantu buntu abagenda okwewaana nti be balabirizi b'amakanisa bojja ndi bagawa mmere, bagawa mukka, bagazimba ne bulooka. Naye ekkanisa zino z'ogamba emitwalo ng'esatu oli mulabirizi waazo muki? Exactly muki? Ozifunirako obufunizi buli lw'ogamba nti emitwalo giri bwe giti oba ne byonoonya naye zo twena kyoziwa. Bwe baamala okubulira ekigambo, wulira, olw'abiri ne bayita mu Pisidia ne batuuka e Pamfulia. Bwe baamala okubulira ekigambo mu Peruga ne baserengeta mu Italia, mu Atalia rather, ne bavaayo ne bawanika amatanga okutuuka Antiokia. Abaayo ne babasigira ekisa kya Katonda olw'omulimu gwe baatuukiriza. Bwe baatuuka ne bakuŋŋaanya ekkanisa ne bababuulira byonna Katonda bye yakoleranga wamu nabo, era nti yaggulirawo ab'amawanga oluggi olw'okukkiriza. Ne bamalayo ebiro bingi wamu n'abayigirizwa. Ekyantuteyo ekisinga obukulu ye bikola abatume 14 njagala nkuwenyirira nga tezeerabirikikika. Acts 14:14 egamba bweti, naye abatume Balunaba ne Pawulo bwe baawulira ne bayuza engoye zaabwe ne bafubutuka ne bagenda mu kibiina nga boogerera waggulu nga bagamba nti abasajja kiki ekibakoze ebyo? Naffe tuli bantu abakwatibwa byonna nga mmwe, era tubabuulira ekigambo, tubabuulira ebigambo ebirungi. Muleke ebyo ebitaliimu, mukyukire Katonda omulamu eyakola eggulu n'ensi n'ennyanja ne byonna ebirimu. Ole 14:15 ya oteekwa okumanyanga nti oli mukozi wa mulimo, ate n'omanya nti olina mukama wo n'oteefula nti gwe mukama w'ekintu. N'olwekyo njagala okulabula abalokole eggwanga lyonna, abali ebweru n'abali mu Uganda, tetulinaayo kintu. Eyo ansa gye baawadde nti yeefuula abalokole obwa bishop nfu bwefufululu. Obwa bishop si tayito yaffe, era ba bishop abaddala president talina kyeyababuuzizza. Abuuza bano balowooza nti ndowooza tabadde mu bantu, ali ku gurawundi, era ajjukira obulokole bw'amanyi bwe yamanyi edda, bwe yali mu nsiko obulokole bwe yali awulira. By the way, yabeera mu nsiko nga Uganda tena bishop n'omu, era agenda okumala okufuna obuyinza mu 86. Bannaddiini bamusabe nti kati agobewo ab'ebiwempe, nga ab'ebiwempe tibalina bishop n'ogu. Abo bonna bawulira beeyita ba bishop nga bonna bagamba nti bw'obeera bishop ng'ekigambo bakivuma buvumi nti babisopo tibalaba bulokozi. Kati njagala nnyo obwewombeefu n'obuteefu bwa nnaddiini, obuwombeefu n'obuteefu obukakamu bwa bannaddiini. Bakuleka n'obavuma baba bali awo nga muli butoola wangi. Bannaddiini bakuleka n'ovuma
ababa yitanga babiso pombwe biso byabwe tibiraba kati bali nabo nga president bababuze nti nimwe mwafuka mutyate babiso po nakati kasotandika kanisa nyingi abalokola abato abagenda okulokoka abasumba ku bugazi bw'enseno bwoba olimu amagezi ng'okyayagala okusikira obulamu obutaggwawo lekerawe bitiibwe by'okusinza ku kyotali. Stop the titles that will cause praise over what you are not. So bwensirikanga ni eddoboozi weeriri mbanjeemedde Mukama mbangenda kuzikirira obanga atandise kanisa eggomba wado bwa bishopu ate olwo yafulumya enjiri n'agijja mu Bayudaaya gwe baatuma ogituusa mu bamawanga abeeraani era bw'omusoma olaba nga yafuuka ki bwe yatwala enjiri eri abamawanga. Eyasitula omulema yava mu lubuto lwa nnyina nga mulema gwenga n'ekiyenje tosobola kukiwaako obujulizi nti wakitambuza. Abo abayimirira amaaso ga president tebalinayo wadde ekiyenje ekyawona ssenyiga. Nsiriso owulirize. So omulimu ne bwe guba gukoleddwa Katonda nga akuyambye nga yava mu lubuto lwa nnyina n'emitawaana Mukama agimuwonyezza ekitiibwa kiddiraani Katonda. Lwe luyimba lwa Pastor Shadrach obwedda lwe tukuba Siize Mukama erinnya lyo lyeriba ligulumizibwa. Twalabanga ng'ekkanisa zitandise okuwera n'ova ate ku kye baakuwa ne weegabira ensi kyerimbalimba. Kanisa bwe ziba ziweze oyina kwongera kubeera down to earth kubanga buli yeeyongerako ekitiibwa matu tayongera kubako kanisa gy'asimba. Olwo kati ayagala kutuulawo mwasinzibwe bali abasumba gali amakanisa bajjenga bavunname esebo omulabirizi tutuuse omulabirizi tubadde tuzze omulabirizi in fact beeyita balabirizi nga be balabirirwa kubanga buli mwana ajali ayina ekkanisa ayina okuleeta ku ssente wangi buli mwana ajali ayina ekkanisa ayina okuleeta ku ssente so nga nezebeesibako omubuuze neegundi wasimba otya ekkanisa olabira otya ekkanisa emitwalo 3 nga neeyo gyennyini ekulemye okuzimba. Mwegendereze ebirala byonna sina kyembyogerako baddembe okukola bye baagala naye tebatwonoonera bulokozi nga baga nti bw'osuusa mu kkanisa emu oba batuuse ewo oba tebatuuse ofuuse bishop kinoonyeeko olunyiriri nga twetawanye kunoonya lunyiriri eyatuleetera enjiri eri ab'amawanga bamuyita Pawulo oyina bw'omanyi nga ye bishop. His calling, he is an apostle. Tuli mu mulembe omukyamu ennyo ng'olina okwegendereza ennyo ne bwe kiba kikwetaagisa kukuba basuulaawo balowooze nti ofudde bakukube bakusuulaawo okusinga lw'onookompromisinga. Tulina ab'omulembe guno nga bagamba nti be bakulira abatume bonna. The word to preside means to be on top. Tulina presiding apostle nga ne Pawulo omutume ali wansi we tebalina nsonyi wangi. Tulina yeeyita presiding of, he presides over the apostles. Ate era ne kitamumalira n'aga nti ndi presiding apostle ate ndi president oba service yawedde mangu kuba nabadde njagala naye era muzeeyi Kagutaze mumanyi olulala libabuuza nti ate mmwe mufuuka mutya ba president. Nabadde ntandise okulooza nti kabuuziza engeri gye bafuuka ba bishop ne bakigeetaageta kati agenda ku stage eddako ate mufuuka mutya ba president. Ekyasoose tekiriko olunyiriri mu Bayibuli ekyoga nti buli alina ekkanisa ennyingi zasimbye afuuse bishop n'ekyobwa president tekiriko olunyiriri. Abantu bagenda kuwandiika Bayibuli ezaabwe basseemu doctrines enfu
era mubawulira enjigiriza zaabwe ekirungi gavumenti bebe tusabe nti tubiteekako teri kintu kibi nga kukuyigiriza nti kolerera ensi neggulu balijjayo baliteeka ku nsi Katonda ebigendererwa bye byali byakuteeka ggulu ku nsi obwakabaka buveeri n'okwagala kwe bijje bibeere wano nga bwe biri mu ggulu nti omuntu abeere wano ye Katonda abeere mu ggulu. We are sojourners. Doctrine entuufu wano twajja buzi tuli bayise mu nsi muno twabulwayo omuntu mu Bayibuli yakongola emyaka 10 yabula waliwo yabula kata agikongole nejagaana negisalwako kati ku mulembe gwaffe bw'okola ekinaana Mukama abakuyambye. Bayibuli bwegamba Zaburi kansomewo Zaburi Zaburi 9 Zaburi ya 9 olunyiriri olwe 10 tukome kule 13 Zaburi ya 9 okuva ku lunyiriri olwe 10 otuuka kule 12 kankomaawo ndowooza. Zaburi 9 okuva kule 10 okutuuka kule 12 ennaku z'emyaka gyaffe gy'emyaka 7 era naye amaanyi gaweza emyaka 8 naye amalala gaabwe kwe kugaana n'okunakuwala kwereere kubanga gayita mangu naffe ne tubula. Lunyiriri lukulu lumakinge Zaburi ya 9 olunyiriri olwe 10 ennaku z'emyaka gyaffe gy'emyaka 7 era naye amaanyi gaweza emyaka 8 nkutumiddeko obanga osussa myaka 8 egyo emirala gy'olimu gijagulize nnyo Katonda omwebaze nnyo. Bayibuli terimba bwegamba nti 7 kati negamba naye ate waliwo n'ekinaana naye Bayibuli negamba bweti ku myaka egyo olina okwegendereza ekintu ekyo naye amalala gaabwe kwe kutegana n'okunakuwala kwereere kubanga gayita mangu naffe ne tubula. Ani amanyi obuyinza bw'obusungu bwo n'okunyiiga nga bw'ogwanira okutiibwa? Otuyigirize tubalenga bwe tutyo ennaku zaffe. Lumanke ngole 12 otuyigirize tubalenga bwe tutyo ennaku zaffe tulyoke tufuna omutima omugezigezi. Otuyigirize kandunonye mu luzungu otuyigirize tubalenge ennaku zaffe. Tulina okwegendereza enjigiriza enkyamu ezigamba nti muteeke nnyo ebirowoozo ku nsi nti ekibeera liikiriza amagezi game mugatadde nnyo ku bulamu buli obutagwawo mu kifo ky'okulowooza ku nsi. The worry about some people is that you are too focused on evacuation than occupancy. Enjigiriza entuufu egamba bweti kola mu nsi muno ng'atalivaamu naye ate
kolanga obutuukirivu noonyanga mukama nga agenda buli katikiti kyakaddako tofunanga enjigiriza ekugamba nti ogenda kubeera mu nsi mirembe na mirembe emyaka giri 7 oba 8 ewasigadde olina okumanya gy'onoolaga. Verse 12 of Psalms 90 says, so teach us to number our days, that we may gain a heart of wisdom. Yeah. Teach us to number our days, that we may gain a heart of wisdom. Kulolekera abaana b'abaana b'ebyobusika tewabanga nabbi w'obulimba ajja n'akugamba nti jja focus ku evacuation. Abato bagenda, abakulu bagenda, okugenda okuddayo waffe kuzibu nnyo nti kulumba n'ow'eddakiika obudakiika muleeba n'aweta, kulumba n'ow'olunaku olumu naye n'aweta. Kikulu nnyo okukola. Tofunanga nabbi w'obulimba akugamba nti jja ebirowoozo okugyolaga. Obanga bo baava ku lugendo baleke kuyigiriza njigiriza nkyamu ng'ensi yonna eraba. Let nobody deviate your thoughts, your faith, to teach you that focus on the occupancy and never mind about the evacuation. Kubanga okugenda tekuliko lukiiko neya kyogedde oyinza okulya kati nti yagenze nsobola okubanga njogera bino nga yagenze nsobola okuva okwogera bino neŋŋenda. Abooluganda mwenna abali eyo sangayo omwoyo okubulamu obuddako buno tiwaliiko kyokolawo. buno bwe tuli mu buno we did nothing. Tetuna kye twakolawo. Sijjukira nga nyina kye nakolawo. Ndaba bulabi ng'ebyawandiikibwa biŋŋamba mu Yeremiya essula 1 olwokuna n'olwokutaano nti yammanya nga sinaba nakubeera mu lubuto lwa mmange nanjawula bino byenkola biyinza okuba nga gwe bikwewuunyisa naye Mukama teyeewuunya yanjawulo bikola byenkola byenjogera olwaleero yabimanya. Omusumba nkutegeeza tewali nsonga yonna ekujja kukuyitibwako okw'obutume, okw'obusomesa bwa Bayibuli, okw'obusumba, okw'obunabbi oba okwa apostle, Bible teacher, pastor, evangelist, prophet. Obuweereza butaano tebakulimanga nti osimbye ekanisa nyingi kati twala omulimu okristo gwe yandibadde akoleza ogwozirabirira era bw'ofa tezejjusa nako. Nolwekyo tolina kyolabirira, labirira omwoyo gwo, omulimu ogwokoze ogwa Katonda guleka gulabirire. Tokkiriza njigirize kugamba nti bw'oba watandiseeyo ekkanisa endala wafuuse bishopu kuyaayanira bitiibwa ebyensi mpewo. Ate tokkirizanga enjigirize kugamba nti ebyeggulu byaggwa dda. Abooluganda ffenna abaalokoka olunaku lwe twalokoka twayingira lutalo. Alikubiikiriza okutuuka ku nkomerero ng'akyalokoka yalirokoka. Ffe kitugaana okubeera mu njigiriza endala ezigamba nti eggulu Mukama yaliteeka ku nsi, kubanga si kituufu. Ekituufu kiri nti akomawo atutwale. Ekituufu kiri nti eno ensiisira gy'ondabamu n'ogamba pasito onyumye you are smart egenda kwabika wangi. Ensiisira eno egenda kwabika. Amasuuti oba mugatwala oba gasigala gatya, naye ensiisira zonna ze tulimu zaakwabizibwa. So ne bw'ogibonaaboneramu teweraliikirira omwoyo gwo we gulaga. Oba osinga okulowoozaako kolanga emirimu n'emikono gyo.
bonna Katonda bayagamba nti they should have dominion. After some time you must go back and give accountability. Failure to having been faithful, you will go to hell. Tokiriza nzigirize kugamba nti jaya birowoozo ku evacuation obudde bwonna tugenda. Olwaliro bw'okola analysis abagenze n'ekirwadde ekya COVID-19 tobala tebateekateeka kufiira mu 2020. Nawe kenyini wadde opulaninga nnyo nange mpulaninga nnyo ekimu ku bye tutataddeeko naku z'omwezi diwe tulifa. Ekisinga okweraliikiriza be bantu abalina emyaka emingi egyolekedde giri Bayibuli gyegamba nga bakyagenda maaso n'okuyigiriza enjigiriza ez'obulimba. And I believe you expected this. If I don't come up with the truth, then tuba tubawadde ekisaawe mulimbe. Okitegedde. Senjigiriza egamba nti eggulu liri ku nsi. Awo bateeka Edeni mulime nnyo mubeere awo temulivaawo nfu. Bayibuli ekugambye bw'onooba oluddewo nnyo myaka 7. Naye ate oyinza okusiba ekinaana. Naye ate amaanyi go bw'onoogamalira mu malala nga owaganya owuliranga mukulu munne wa Katonda n'ogenda nga weewa ebitiibwa ebitaliiyo. Ogenda kubula. Ogenda kuzikirira. Kati Bayibuli kyeva egamba Psalms 90 verse 12 egambye bweti otuyigirize tubalenga batutya ennaku zaffe buli lunaku lw'omalako olwobalize Mukama. Saba Katonda olunaku lw'oyingira olebe musiriwalirako. Abatumye baali beegendereza. Pawulo yatandika amakanisa mawanga mangi nnyo teyasuka ku kyabutume. Tosukanga ku kye baakuyita okubeera ne weegabira ekirala oba olinajjanga azunga n'alekanga akugabidde ekirala. Obadde omanyiddwa nga aposo, obadde omanyiddwa nga evangelisti, obadde omanyiddwa nga pastor, obadde omanyiddwa nga prophet, omanyiddwa nga Bible teacher. Don't take any crap. Kati Bayibuli kyevega nti saba Mukama. Abooluganda tumanyi omusaba ku ssente naye musaba akuyigirize obalenge ennaku zo okutandika kirala n'okumaliriza kirala. Buli lunaku lw'omalako ng'olaba nti okyali mulayini lwebalize Katonda. Psalms 90 verse 12. So teach us to number our days, that we may gain a heart of wisdom. Wisdom is not when you are laying strategies to occupy, to eat the whole world and lose focus on your soul. Jesus asks a question: what will you gain if you eat or if you enjoy the whole world, the treasures and pleasures of the world, and lose your soul? The most important thing in all human beings is their soul. You may not succeed here, but please make sure that your soul is in the right hands of Christ. Abamu bemulowooza nti balina success bafaanagana n'oli omugagga eyafa ne Lazaro omwavu n'afa ku nsi ng'atenderezebwa okubeera successful. Lazaro ng'amanyiddwa nga failure. Lazaro n'afa n'omugagga n'afa. Lazaro n'abeera mu kifuba kya Ibulayimu eri mu paradise. Omugagga n'agenda butereevu mu Geyeena n'atandika okulaajana. Amagezi ge yali alina gonna gaali gwakoocupayinga
yali talooza ku evacuation. What? Amagezi gonna gaali gakuwamba nsi, kulya nsi, kuba na dominion ku nsi, buli business ye ne baganda be n'atassaayo mwoyo ku bulamu obuddako. Oyinza obutaweza 7, oyinza obutaweza 8, Bayibuli nga bwegambye. Naye bw'ova wano ddawa. Waliwo omugagga gwe baziise mu West Africa yalaama, bamuziikanga ne benzi ze, bamuziikanga na biki, babitaddeyo mu ntaana. Simanyi oba oli informed ng'okimanyi. Alina ssente zitalina alina, naye yafudde, tezaamulemesa kufa. He occupied. Bakoze endagaano amagye gagenda kukuuma ekifo we yaziikiddwa. Ya designatinga eka namba ya ntaana. A whole eka yamenye rekodi mu nsi yonna. Abasigale babaziika mu 6 amanya kumeka. Ye eka namba bagisimye nga ntaana. Ne bagisimentinga ne bateekayo ebiduuka bye byasinga okwagala. Yaziikiddwa nga Bafaraawo. Babaziikanga n'abaweereza bujja nti balamu. Entaana eka namba erike mundu kubanga emmoloka ze bamuziise nazo za bbeeyi nnyo. Kakibalirwa nti mu mwaka mulamba ziri bazaafa ababbi bali batabakyasiramu interest. Naye era naye wali gyali Emagombe tali mu kuvuga. Wangi? Naye gyali Emagombe tali mu kuzivuga. Kale Sulemani ye yawumba byonna ebyensi. N'amaliriza nga atuwadde statement, it is all vanity. It is all vanity. Kolanga emirimu n'emikono kyo. Tolyanga mmere ya kulombereza. Lwana ozimba ennyumba. Kolanga nga ataliva mu nsi. Naye weetegekerenga okuva mu nsi buli katikitiki akaddako. Ng'otambula weetegese nti bw'ovaamu oyingira eggulu. Enjigirize kugamba nti focus on the occupiers, not evacuation. Infu kikumi ku kinakyo abantu bali mu kutulaga mitima gyabwe. You understand? So mugagga yali mu njigirize ezo, occupy, take everything to be yours. Omwavu Lazaro n'afa. Ne Lazaro, no mugagga naye n'afa. Omugagga n'agenda mu Geyeera n'alowooza nti obujoozi bw'abadde alina ku nsi ng'alina ssente nga bamugamba nti bajooze, gundi ajooga, mujooga. Nkiddamu abagagga bamanyi okujooga abaavu. N'asonga ku kyalo kiramba nti basenguke. Kati atuuka mu ggulu n'atwalayo obujoozi. N'agamba Ibulayimu nti Lazaro oyo kanoonya olunyiriri. Neme kubanga anyumye emboozi. Lazaro yampeereze. Lazaro ampeereze. Njagala okunywa. Kutuzi waakiri akoze bukozi olugalo. Olugalo bw'amala odduukoza mu mazzi. Nze ampeereze tondo ngenda kwasama. Nja kulibaka. Ngenda kwasama nja kulibaka. Naye Ibulayimu n'amugamba nti mukulu, Ibulayimu n'amugamba nti mukulu, wafuna ebirungi bingi mu nsi, koma ku ebyo totumalira biseera. Era nze ky'ova olaba tosobola kummatiza nonga nti waliwo omuntu eyavudde mu ggulu yakomyawo okubuulira njiri. Ngoberera Bayibuli ngyesomera. Obutabo bonna bwe mugula, emboozi ze babawa, bwe nali mu ggulu, awo bwe natuuka awo n'enseetukamu n'enzira wali towali akkirizibwa kudda kubuulira njiri. Wuliriza enjiri y'abali wano bw'ekulema ng'okivaako. Ani agamba
Bible bwegamba Luka 16 Luka 16 olugero kandu kwerulamba njagala okolo gaggawale ne kiruma nnyo kubanga obadde mugagga mu nsi ate n'ogenda mu geyeena olunaku lwendi weebwa omukisa okuyimirira amaaso ga pulezidenti nja mugamba nti Katonda akuwadde byonna osusiza emyaka 7 Bible gyegamba nti omuntu gyalina okukomako oyolekedde 8 obadde pulezidenti akuwonyeza entalo nyingi n'amasasi mangi okakasanga omwoyo ogwo gugenda mu ggulu oba badde n'ebiyitibwa byonna ku nsi nga bw'omaliriza towekakasa gy'olaga bw'oba tewekakasa ddamu ebigambo bino gamba nti ayi Yesu but you can imagine noyimirira amaaso ga pulezidenti n'olekanga omuwaganyaza nawulidde nga pulezidenti agani siina gyendaga mukulu tewali ayagala genda ndi mu njiri wakati ey'amazima tewali ayagala genda nange saagala n'abagenda bonna tibakola application but you must be prepared more especially when you've knocked the years that are stipulated by the Bible that those are the years that God gives to us. You have to be grateful to him, thankful to him, and surrender your life to him. Don't take any crap of a preacher who says that focus more on the occupancy than a virtuous thing. Ntandise Luka 16 nva kula 19 awo waliwo omuntu omugagga eyambala ngologoyo lw'effulungu ne bafuta ennungi ng'asanyukanga bulijjo eyagalamizibwanga ku mulyango gwe eyali awumuse amamwa kati buno bwebuukiriza bwe siyagalira ddala era bwe ntunuulira ekigambo Laazaro mu Bayibuli muno si wa muntu yenna magezi kutuuma mwana linnya lya Laazaro ba Laazaro ab'omu Bayibuli bonna baali banafu nnyo Laazaro ow'omu Yokaana 11 bamugamba tofa erinnya Laazaro obanga oliri olyejjeko sirina Laazaro gwe nasoma mu Bayibuli wa mugaso oli Laazaro muggulu jagenda liriko amafuta agogenda muggulu nga ku nsi obadde ng'ekimmonde Laazaro omu Yokaana 11 atiisa n'okutiisa ali awo takola kimmonde bannyina Martha ne Mary be bamulabirira ate alwadde yakola omukwano ku Yesu naye n'atabaako byakola bw'okola omukwano ku Yesu otapinga knowledge ne wisdom ya Katonda n'obaako by'okola mu nsi ne bwe bamuzuukiza talina kye yakola weera ojja kwesomera Laazaro ow'omu Luka 16 weesomere ne Laazaro ow'omu Yokaana 11 olabe enjawulo eriwo nti ba Laazaro bano babeera mukwano gwa Katonda naye tibaagala kukola kibi nnyo okubeera mu nsi nga toyagala kukola kibi nnyo okubeera mu nsi ng'oyagala nnyo okukola ng'ebya Katonda olowooza oli birowoozaako dda Luka 16 okuva ku 19 awo waaliwo omuntu omugagga eyambalanga olugoye olw'effulungu ne bafuta ennungi ng'asanyukanga bulijjo mu kwesiima era waaliwo n'omwavu erinnya lya Laazaro eyagalamizibwanga ku mulyango gwe eyali awummuse amamwa tasobole na kwejjanjabisa kino ekifiire temuli pulaani naye pulaani gy'alina eri emu yokka yagenda mu ggulu naye toteekwa kubeera ku nsi ng'ovumaganya Katonda uli omukkiriza awummuse uli omukkiriza talina ngoye z'ayambala uli omukkiriza asaba emmere nabagamba abalokole ekyali kiswaza nnyo abantu abatanywa mwenge abatagenda mu loogi abatali mu busamize nti lubaala abatwalako embuzi zammwe
muyinza muti okutuuka mu lockdown nammwe abaloko ne mugandi batuwe emmere abadde ayendanga ayagabe emmere kukitegedde Luka 16 ntuse ku 19 awaliwo omuntu omugagga eyambalanga olugoye lw'effulungu ne bafuta ennungi ng'asanyukanga bulijjo mu kwesiima era waliwo n'omwavu erinnya lye Laazaalo eyagalamizibwanga ku mulyango gwe eyali awummuse amabwa olwo lwetaaga kulumakinga lumakingiddwa Wasol TV ankoze bulungi weekebere okakasanga ogenda mu ggulu naye ng'ate oli awo tolina ky'osobola kweyamba otuswaziza ebirowoozo tobitwala mu ggulu nga tonatuukayo wano ku nsi oteekwa okubeera ow'omugaso nga bw'olinda eggulu era buli lunaku ebyeggulu bye bikulembera n'ozzaako by'ogenda okukola prayers first munnange olwabirimu olumu nga yeegomba okukkuta ebyagwanga okuva ku mmeeza y'omugagga era embwa nazo zajjanga ne zimukombereranga amabwa ge awo lwatuuka omwavu n'afa n'asitulibwa abamalayika n'assiba mu kifuba kya Ibulayimu n'omugagga n'afa n'aziikibwa anti oli talina kye yakola talina wadde amalaalo waziikibwa kati ye omwoyo bwe gwatwalibwa abamalayika oba ekintu bakitwala lusaza oba embwa zakiryamu kyobalaba toteekwa kumalira birowoozo by'okubboda eno buli woyita abakazi banyirira naye n'emyoyo gyammwe nagyo ginyirira buli woyita abakazi banyirira abooluganda abasajja banyirira abasajja batandika okukola enviiri batandika okusiiga ebintu ku mimwa abasajja abamu balwanira iyalingi n'abakazi kanveeyo eyo Luka 16 munnange Luka 16 olw'abiri awo lwatuuka omwavu n'afa n'asitulibwa bamalayika n'assiba mu kifuba kya Ibulayimu n'omugagga n'afa oyo ye n'aziikibwa enjawulo ogirabye oli bamalayika bamututte onaaziikiddwa ya era abakulu abanoonya ebitiibwa mujja kuziikibwa mujja kuziikibwa mu ngeri eyewuunyisa nti bapulezidenti bannammwe bwe mwagenda okwegattako madiini gye mwali mwava bonna bagenda kwetooloola entaana n'abantu bamwe bayinza obutafunawo bayimirira mujja kuziikibwa Luka 16:23 n'ayimusiza amaaso ge mu magombe gyali mukulumizibwa n'alengera Ibulayimu wala ne Laazaalo ng'ali mu kifuba kye n'ayogerera waggulu olaba mugenda ne mwefuula abagagga abali kuno ne tubagamba saba situla ku ddoboozi lyo ng'oyogerera wansi olunaku lw'omuliro ojja kwogerera waggulu kati wandibadde mugezi n'oyogerera waggulu ng'oteereza obulamu bwo bwe tusabamu mutuvuma baleekaana nnyo boogera waggulu balinga abagandi Katonda tawulira waliwo akaseera ak'okwogerera waggulu nga tojja kuyambibwa omugezi yogerera waggulu kati Luka 16:24 n'ayogerera waggulu eyali avuma abalokole abaleekaana nti kitange Ibulayimu nsaasira ajooga otume Laazaalo kyeri kyantutera okubalaga joogo mujooga nkiddamu
mujoga ne mujogera ne jemuli nsasira otumera Lazaro olwabiri mwenya lumakenge mwana wange okoze bulungi ali mu Salt TV bwenva mu studio nja kugulira ku soda mu linnya lya Yesu ya kubanga luno lunyiri lukulu nnyo okulutunulira bwobanga wakkiriza ng'oli mukkiriza weewala okujogebwa ku nsi n'emugulu kola ono gweraba ekimujooza lwakuba n'emunsi yali ajogebwa bw'oba okola okwewonya ejjoogo erya Setaani n'ery'abantu kola weewonya ejjoogo nalaba ejjoogo nga bagaba emmere vulnerable poor mwayombanga mugiriya malimba nabo batuvumye nnyo ne bagambe batya vulnerable poor bakijjako oluvannyuma naye temwagisesema bo baali bamanyi nti babateekako ni vulnerable poor mujaga mugizeeyo kolanga owona okujooga wanji kola owona okujooga owulira gwali mu njiri eno kola owona okujooga kibi nnyo okukkiriza Katonda noweewayo Setaani akujooge gwolina okujooga gwolina okujooga gwolina okujooga nayogera waggulu ng'agamba nti kitange Ibulayimu nsaasira akusaasire muki otume Lazaro anyike ensonda y'olunwe lwe mu mazzi ampozeewoze olulimi lwange kubanga nnumwa mu muliro guno lwaki musomye musoma kuwakanya njigirize bagamba nti focus on the occupancy and forget about or give less attention to the occupation, to the evacuation rather. Focus on occupancy and give less attention to evacuation. Okuva no teka omwavu n'omugaga teka okuvaawo naye bw'ovaawo osibirawa gomwavu kyova olina okwejja mu bintu by'ekisiru okwata emmindi osula osera oluga okulima oyogera bubi oli mwavu ate ogende mu Geyeena wanji oli mwavu ate ogende mu Geyeena omwavu longoosa omutima gwo omugagga ssaamu Katonda ekitiibwa si gwasoose gwolina okwagala ennyo Katonda kubanga wamuwaki okuwonya obwavu omwavu longoosa omutima gwo njamu ebikolimo njamu eddogo va ku mmindi va ku ddogo va ku ttima lekerawo okulaba bakusinga n'osula nga weetoolola enju zaabwe ng'osera Lazaro yali mwavu naye nga talina gwateeka ti yalina kasajja ku mutima era bwe yafa yagenda butereevu mu ggulu omugagga talina gwalaba walooza n'emugulu agenda kujoogerayo katuulira Ibulayimu bw'amugamba naye Ibulayimu n'amugamba nti mwana wange ekyo nno kyekinzanyusa nti abaavu n'abagagga Katonda ali ogu omu meseji bw'ogifuna obubi osobola okwekubira ku bugagga bwokka n'osubwa eggulu meseji bw'ogifuna obubi osobola okwekubira ku byeggulu byokka n'osubwa ebirungi eby'oku nsi. You must balance. Ndowooza ndi munjiri wakati. You must balance. You don't have to be poor. Era ekirala ekitugatta ffenna tuli bazzukulu ba Ibulayimu ne Ibulayimu teyeeganye yakola paati ye Ibulayimu yakola paati ye yali mugagga nnyo ng'alina abakozi nga basasula era yali mugagga ng'ayagala nnyo Katonda. He was a friend of God.
You don't have to be rich and stupid. You have to be rich and you have to be a friend of God. Teba kulimanga nti akedizo bako byosalirayo ekizimbe ekyo soko kikole bwoti mutandika obusirunga wakasimba tanuru olusimba tanuru bwepane mugani mulete enkoko ze tugenda kugirako nakani agwe tukumanyi gwe tojja bikola fetuwe abagwagwa batasobola kusimba tanuru yawe abagero osulanga bakumyemu ne baganti okuloga kukwase bone nga balogera ku bibyo jebali abagandi agwe tukumanyi tojja bikola fetuwe emitwalo 15 fe chokola tukimanyi kasitoma nyanga nti sente zowayo za kuloga kasitoma nyanga nti sente zowayo za kusinza setani toziwanga yo ngambye eki kasitoma nyanga nti sente zowayo setani ainengeri jagendo zeyagaliramu emabega kawe nabagamba nti bobango ino omuzadde nga mulogo asigala muzaddewo gwe mugulire engoye mugulire ensawo za sukali mugulire omunyo tovunamira bintu bye ate bwoba manyi nga abonyabonyeza abantu banyi nga bakwata ku sente asiranya abantu muwenge ebintu ebikalu byokka bwamala n'atunda ku sukali wezo sente teziba zizo wanji mama w'omulogo bw'atunda ku gomesi z'omuwadde aba yeroga yekezo sente teziba zizo mama tomujuzanga tata tomujuzanga wadayina amasabo muwe byayagala byonna ategerenga katonda waffe ayagala abantu bonna naye tomuwa kashi na buli akusaba kashi nga kirabika nti agenda mu ddogo ya waliwo abajjana abikwekambira naye ng'omanyi nti mulogo mubuze ekyayagala kyoba omugulira tuddeyo tusome naye Ibulayimu n'amugamba ti mwana wange amukkiriza nti naye wuwe jjukira nga waweebwanga ebirungi byo mu bulamu bwo era ne Lazaro bw'ati ebibi naye kaakano ye asanyusibwa gwe olumwa ojjukiranga akuwadde ebirungi nga tonaba kuva mu bulamu buno ekitawanya bakadde baffe ne babuuka Yesu ne bamusamba eri ne bamuyita eddaala ne bagenda beegabira ebitiibwa bye batasobola na kunnyonnyola maaso ga pulezidenti kubanga beerabidde tewali yali abamanyi mu nsi Yesu abawadde influence obulokozi bubawadde bo babukozesanga madaala genda kulya byabwe na kutunda kanisa naye nga tetundika nanyino yagamba nti n'amanyi g'emiryango gy'emagombe tegali giyinza omaliriza weetuuze wekka kubanga eno enjiri mweri mu ggwanga jjukira bwe waweebwanga ebirungi byo mu bulamu bwo era ne Lazaro bw'atyo munange mwana wange muganda wange mukadde wange ali eyo eri alina ebirungi nga tasabaamu waddaaka kubanga naye mwana eri alina ebirungi nga si musabi era takuyinulanga ne banange nsabye nnyo nsibye nnyo bujingo bulwalangira okusiba n'enkubeeramu ne mazima bali abatasiba laba bye balina bali abatasa balaba bye balina nabo baana gumiikiriza Mukama ajja kuwa byoyagala naawe aweereddwa nga n'okusaba tosabye tekikukakatako okumanyiira Katonda muwe ekitiibwa jjukiranga okyali mulamu emyaka oyina 7 weewaawo 8 byonna obireke abantu balese bintu omwana yafudde obulwadde bwa kanso ow'okukyenda nga mwana muto
yazalibwa 7 abadde superstar ensi yonna yakungubaze yazanya film bagita Black Panther ani atamumanyi yagenze muto gobobo kyaliwo sente size zikumiddewo obuyigirize sibwe bukumiddewo jukira kandi ababojukira ngo oli magombe omwana we yamutaddeyo wa Salt TV kyenva njagala okukola n'abantu abategeera oyo gwola boyo ku Salt TV kati mugenzi nga trillionaire sente zasigadde mu buli kaseera ne mupanga nga diiru oyimira maaso ga president amazo basomesa naye munanga nti era budget twakozesa obusente obutonotono buli kaseera mwagala lifandi mwagala budget mwagala biki lwaki temugenda ne muyamba ne musomesa kube Brazil mwabefuula abasomesa abasumba ne bawona abefuula abasomesa kanisa n'etakwatibwa coronavirus kati musaba mbu bagulewo mumaze okusomesa mugende bugenzi ne course mugitwale Brazil oyo gwolaba ku Salt TV abadde muzanyi wa film yazalibwa 1977 yagenze abamu abakolega amanyanga 77 wali muntu mukulu nga wazala dana abaana obadde kitaawu ono naggaga yagenze kati gwe wasula Katonda ogoba sente webale nnyo omwana wa Salt TV wamma Ibrahim n'ayogera Luka 16:25 naye Ibrahim n'amugamba nti mwana wange jjukiranga wawe bange ebirungi by'omu bulamu bwo era ne Lazaro bw'ati ebibi naye kaakano ye asanyusibwa gw'olumwa okusaba kwe kunaayitamu okumuweereza amazzi ettondo wakiririmu era kwebyo byonna wakati waffe nammwe osobola okubeera ku luyi olulala nga kitaawo ali ku luyi lulala Ibrahimu akkiriza nti ono omugagga naye abeera mwana we naye katuwulira gy'amusindika era kwebyo byonna wakati waffe nammwe waliwo olukonko oluwanvu olwateekebwawo abaagala okuva eno okujja gye muli balemenga okuyinza osobola okulengerayo omuntu wo noga nti ebisa by'omuzadde binumye kangenda omwana wange gyali wapi Katonda yakikola tewali ayitawaawo era balemenga okuva eyo okuyita bantu okujja gye tuli kifaananyi kyabulamu buli obuddawo when you evacuate where do you go n'agamba nti kale akyusiza abadde asaba kati akyusiza n'agamba nti kale nkwegayiridde kitange omutume mu nnyumba ya kitange wangi olwabirimu omusanvu lumakinge webale nnyo n'agamba nti kale nkwegayiridde oyinza okubeera omugagga ateegayirira buli kintu ky'onolowooza nti connection zo zinaakuyamba otuuka weweegayirira nga byeweegayirira tibikola oyinza okubeera omugagga ateetowaza atamenyeka waliwo akaseera nga amalala go gonna tigakyakona amayinja nga tigakola n'agandi kale akyusiza okusaba kiri akivuddeko ekyokukoza olunwe mu mazzi bamuweerezeeyo ettonda libake nkwegayiridde kati asaba ki kitange omutume mu nnyumba ya kitange kubanga nina abooluganda 5 abategeeze baleme okujja nabo mu kifo kino ekirimu okulumwa omugagga asaba essaala famire esigaza buli kya bugagga bamalayo tebagenda ku masinzizo bakoowa kakati ayagala Lazaro obanga tasobola
kujogebwa kukona lune mu mazigali agakulukuta asindika yetondo wansi omugaga limuwezeweze kati akyusiza naganti weereza agende mu Boluganda nyina baganda bange batano babinojo nyina baganda bange batano basigaza amakampuni babadde naagabwe nene yange bajja kirabirira nezange be bazi kwasaganyiza naye tebajja wano olaba bwotandika okubeera n'omutima ogw'obuntu ng'oli mu geyeena naye Ibulayimu n'agamba nti balina Musa ne bannabbi bawulirenga abo failure to respect us, failure to listen to the gospel that we are preaching. Don't expect any dead person to come back and preach to you. In fact, omufuga akomawo ekyalo kyonna kirina okudduka. Olabanga abantu abagala ennyo omuntu nga bamuziika ne beeziribanga n'abamu ne baba bakabasi baleme ogwa mu ntaana naye oyo gwe baagala oggwira mbo babaziike naye bw'amala n'asituka oyo abadde agala oggwira yasinga okuba nga ali wala mu kudduka. Olwekyo omufuta alina mandate after death. Kyekiŋŋaanira ddala nze sisoma katabo ka muntu mbu yazuukira. Siwuliriza walagi wa muntu yenna mbu yazuukira kubanga Bayibuli eŋŋamba tewaliwo omuntu akkirizibwa kujja n'okubuulira abaliyo bamala banyome bagobe ku ngundo okubanga oli tawunikiraaka yisa amateeka gonna g'oyagala ku babuulizi b'enjiri ng'omanyi nti olunaku lujja. Nyoma ekkanisa, nyoma ababuulizi ng'omanyi nti olunaku lujja. Yogeranga ebitaliiko omutwe n'amagulu abafere abo abafere olunaku lujja. N'agamba nti nedda kitange Ibulayimu naye omu ku bafu bw'aligenda gye bali balyenenya. Omu ku bafu bw'aligenda gye bali balyenenya. N'amugamba nti nga bwe twawulira Musa, wulira, n'amugamba nti nga bwe batawulira Musa ne bannabbi, era newankubadde omu ku bafu bw'alizuukira tali bakkirizisa gali amalala mayonke. N'amugamba nti nga bwe batawulira Musa ne bannabbi, era newankubadde omu ku bafu bw'alizuukira tali bakkirizisa. Kyobalaba omubuulizi w'enjiri olina okuddamu olowooze ku njiri, obeere ku njiri, okole omulimu gwa Mukama n'amagezi go n'amaanyi go gonna. Leka kutambulanga ng'odda mabega wali mu ddiini n'ovaayo n'olokoka ate kati gwe omuntu ebiwandiiko mu bibaga ne bannaddiini waddeyo mu ddiini oli mmemba mu ddiini kaakati olwo okyakola mulimo. Buli mubuulizi w'enjiri batuvunaana abantu abatalokose nga twebuzaabuza mu bitalimu makulu, twewa ebitiibwa ebitaliiko nsonga, twefudde abategeera ennyo mu kifo ky'okusomesa abantu obulamu obutagwawo. Abantu baagala kusomesa birala, koosi bazirina, bamaze ya korona kati mbu baagala kusomesa yakugaggawala. Kitalo nno ate kitalo nnyo. Saavisi yange tesuseewo wano ayagala okunyweza obulokozi. Nkugamba kino, z'omu ku basomesa toteekwa okubeera wano nga owummuse nga tolina sente zikujjanjaba. Katonda agambye buli asaba aweebwa, buli anoonya alaba, buli eyeekonkona aggulirwawo. Konkona enzigi z'emirimu agikuwe, sabanga oweebwe, noonya kye weetaaga. Oli mwana mu nnyumba ojja kukifuna, naye byonna by'ofunanga tebikulimbanga. Nojja amaaso ku evacuation. Kyannumye nja kukyogerako okutuuka nga kinozi. Tojjanga amaaso ku lugendo, tuli bayise. We are sojourners. Tugenda. Bayibuli egambye Katonda tumusabe Saara atuwa amagezi okubala ennaku zaffe. Zaburi 9:12.
Zaburi 9:10 egamba nti bw'oweza emyaka 7 oba 8 si 8 8 teeka byokola byonna akolanga oyina byonyweza ku nsi bw'ovaako ojjukirwe naye eri wa mirembe na mirembe. Focus on where you are going to be for eternity and let it be eternal life, not else, not otherwise. Geyena yaddala omugagga tumusomyeko ng'agiwulira bweruma ayagala baddeyo babulire enjiri nga yakutaasa famire ye bali bulungi ebyakatonda tebabiriiko. Toyina bulungi bw'oli ng'ebyakatonda tobiriiko. Eddiini zaatwononera ekintu. Buli muntu yenna gw'osanga kabere profesa gamba nti ebintu ebyo sibimanyi nnyo ng'ayina ebitabo 15,000 byonna abisomye ekitabo kimu bayibuli kyokka kyatamanyi. Osanga omugagga nga naye nti sibimanyi nnyo amanyi forex exchange zonna mu nsi yonna naye tamanyi bayibuli. Byonna by'omanyi biriko akaseera bwe bikoma. Message era information etakoma ey'emirembe n'emirembe bagiyita kigambo kya Katonda. I am here to campaign that you dig deep into the word of God. Don't ignore evacuating from this land. The same way, don't ignore the occupancy on this land. We are given dominion, but it is temporary here. Permanently, it will be in heaven. Awulidde damwe bigambo bino ng'oyagala kunyweza bulokozi oba ng'olokoka lwaleero gamba nti ayi Yesu olunaku lwaleero mpulidde ekigambo kyo nziramu okuzza obujja okukkiriza kwange nyweza Mukama wange Taata obulokozi buleme okunzigibwako ebitiibwa by'oku nsi bye sisobola na kunnyonnyola bye sisobola na kwogerera. Nyweza Mukama wange Taata omwoyo gwange mu mikono gyo obugagga obw'engeri efaanagana etya buleme okunzija Mukama wange Taata mu kisa kyo. Nzijukira saagala kujjukira nga ndi mu Geyena. Nzijukira kati nga ndi mulamu gye wanzijja n'abalala abasigalayo gye wanzijja ne byonkoledde Mukama. Nkwegayiridde Taata ankoledde bino saagala obulungi nkome ku nsi njagala nfuna obulungi ku nsi obulungi bwo ne mu ggulu obulamu obutagwawo. Nzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu tewali ankase era siwalizibwa era njatula n'akamwa kange nti ndokose. Mukama sangula amannya gange gave mu bitabo bya Geyena gawandiikibwe mu kitabo ky'obulamu obutagwawo. Sangula amannya gange gave mu kufa okw'okuzikirira gayingire mu bulamu obutagwawo. Sangula amannya gange gave mu lisiti y'abo abagenda mu Geyena mu muliro ogutazikira omugagga gye yali ng'alaajana. Wandiika amannya gange mu kitabo ky'obulamu obutagwawo. Weebale Mukama, weebale atanneerabidde atandesse. Bangi Mukama bavudde mu nsi nga tebaatudde essaala eno era nga tebakuwadde bulamu. Kusaba onyweze mu mikono gyo ompanirire mu lugendo lwange okutuuka we ndirumalirako. Ennaku zange Mukama ompa amagezi okuzibala omutima gwange oguwa amagezi ago. Nkwegayiridde omponye obwavu, omponye amabanja, omponye n'okufa nga ndi muto, ompangaaze era ompanguze enkomero yange nsikire obulamu butagwawo. Ndokose amiina. Kati oli mulokole naawe abadde alokoka ng'obadde otandise okubuzibabuzibwa enjigiriza enfu naawe alokose leero buli lunaku twatulenga ekigambo ekyo. Let us pray to God to teach us how to number our days and to give our heart that wisdom. Buli lunaku osobola okugenda ate buli lunaku osobola okusigala. Bw'obanga buli lunaku osobola okugenda tambulanga nga weetegese. Nabagamba nze bwe nzija mbulira enjiri nga siri mu kutya n'akamu, mbulira enjiri nga seerekamu kubanga bwe mbanga nkomyawo saagala genda nga nvunaanibwa nti walugwe saalabula. Omusaayi gwammwe sigwagala ku mikono gyange ate nange saagala genda mu Geyena. Amiina.
kwata ebintu byo Sunday services bulijjo ne services ezo bisibo zonna tuziteeka maaso ga Katonda. Kwata amasimu go, kwata ebitabo by'okwolesebwa, kwata amafuta tugasabire, ogenda kwa anointinga family yo buli muntu akwatemu ewaka. Kubanga ndowooza nga ne church bwe ziba ziguddwawo tetujja kukirizibwa kuddamu kwatanga mitunga abalala babikwatako. N'olwekyo weeyigiriza okubeeranga n'amafuta. Weeyigiriza okubeeranga n'amafuta. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo abantu bonga bakutte ebintu byabwe biwa omukisa. Amafuta gaabwe nga bagakutte nga sumululako omukisa mu linnya lya Yesu. Taata wabeerewo okubotola n'okuwangula mu linnya lya Yesu. Wabeerewo breakthrough omuntu afunenga obugagga ng'amanyi nti n'emuggulu agenda mu linnya lya Yesu. Nsabye mulabe omukisa ogutali gwa bulijjo in Jesus name. Kitanga bangamba nti bugingo tolekanga yosaana nga tosabidde bantu favor. Kyenva mbasabira favor, extraordinary favor, the favor that attracts miracles like a magnet, irresistible favor, the favor that none of your enemies, none of your adversaries can be able to contradict or resist. In the mighty name of Jesus, the favor that none of my enemies, none of my adversaries can be able to contradict or resist. In the mighty name of Jesus, I declare it to be more than a conqueror. I am more than a conqueror. Mpito omukisa okuva mu nsonda zonna, ogwa masekati, ogubera kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu, gwegatte n'obulamu bwaffe. Gutwale mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kitanga bangamba nti bugingo bonna b'osaba nabo ndibafuula akalango. Nsaba Katonda akufuula akalango, akukolera ebirungi ate nga toweerabira era ng'ojjukira nti yabikoze. Abantu bakwogerengako nga bagamba twamulaba naye Mukama alabika yamukoledde nga twali kubuusabuusa Mukama nga yakukoledde. Akujje mu mbeera embi ey'okwetaaga ey'okusabiriza gw'obeere nga gwogaba mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nangiridde Mukama akuwa oluyimba olujja era akufuula akalango. Nangiri omwezi gwa Sebutemba gubeere gwa bujulizi na buwanguzi. Abantu mwenna abawaddeyo nga tulwana okulabika nti enjiri eno tugireka waggulu ku satellite. Mukama abaviireyo. Muwanise eddoboozi lye naye awanike emirimu gyammwe, awanike n'amannya gammwe, awanike n'obulamu bwammwe. Mbalangirako omukisa ogutalina buyinike. Buli kye mukwatako kiraba omukisa. Katonda abafuula akalango. Katonda akole bulungi. Webale gwe yabadde mu service okuva gye yatandikidde paka weetuuse. Mukama akuwa omukisa era afuula akalango. Kitwale ekyo in the mighty name of Jesus. Mukama abampera omukisa. I call that a service and I declare the power of the Holy Spirit to take over your life so that you fast the 14 days without failing one day. May you be healed in everything. May you succeed in everything. In Jesus' name. Say amen. Stay on salt. God bless you.